Wow. Love is a feeling. Omwagalwa uliriza. Nchimanyi nti oli mwono onye. Nega nkwe. Ashuare siange. Bwendi kuwate kubone ngenda mugena. Nogena muguru. Ndivera musanyufu. Eche nsuso. Wabula bwoli kuwate kubo. Nogena mugena. Nsene ngena muguru. Ndiega yidilo mukama. Nemugamba bambi. Enshobi. Obe bibi wakora kunsi. Wali obikorera nze. Goma nyanti buli kimu kyokola. Olina ali kukiikirira. Engeri kye nkwakala. Tewali kye sitasobola kukolera. Ge mazima. Bintu bisatu ebikyasinze okuleetera abakazi okusiraana. Ekisooka, okuleka engoye ew'omusajja atakwanjulangako, atakuba mpeta, atakyala nko wammwe, kisooka okuleetera omukazi gwe okusiraana. Okwegabangula ng'olina abasajja basukka mu babiri, basatu, bana, bataano, kikuleetera okusiraana nga ggwe omukazi. Ekyokusatu, okuggyamu embuto kikuleetera okusiraana. Kalube lumu, kazibe bili, kazibe satu. Chikuwe chana kusina nangu omukazi. Omukazi katunda ya umu tondo mubili kwenye kukuli sensitive. Ngoso kukula kai chintu chona. Nuga gawala nangu omusajja. Oso umwe ya ambudiramu. Oso umu kula kai mikolo. Oso umu sadakiramu. Gomusajja nuga gawala. Wegende reze mukazi gwe. Ili abantu bwe. Wali umu tukunsia katona ngato ina musonyiwa. Wali omuntu nga ne bwe yeetonda emirundi kikumi amasima gali nti toyina musonyiwa. Wali omuntu nga tayina kuddamu bulamu bwe ne bw'aba ng'afa atya. Ne bw'ajja n'ebitemagana, ne bw'ajja n'esyabu, ne bw'ajja n'efeza, ne bw'ajja naki nga talina kudda. Wali omuntu nga bw'omuwa omukisa ogw'okubiri oba nga amuwadde ekyasi ekyokubiri nti ekyasooka tekyakukwata wabula kino ky'omuwadde. Omuntu akwagala taswa akwata simu ya mukazi mulala oba ya musajja mulala mu maaso go. Omuntu akwagala taswa akwanjula mukazi mulala oba musajja mulala nga wooli. Omuntu akwagala taswa akufunisa mukazi lubuto oba kufuna lubuto lwa musajja mulala nga wooli. Omuntu akwagala taswa akera ku makya kukola kintu kirumya mutima gwo. Muganda nga ali ku TikTok yange amanya bampise DJ japo omutuuze. Ensi enyuma nnyo okusooka okumanya kikyoli. Na lwaki oyagala muntu oyo gw'oli naye mukwano. Ensi ejja kukalubiriza nnyo okkaka n'okusika omugwa n'omuntu ataatondebwa kuba wuwo. Buli kimu ekiri mu nsi kiyina ensonga lwaki Katonda akitonda. Era genda ewa omuntu ayagala omutima gwo. Abakyala, omusajja ayinza okuddawo n'akulumya naye nga tamanyi nti yeyeefiriza ku nsi kuno kubanga mmwe Katonda yabakola nga muyina emikisa gyammwe egy'enjawulo ku nsi. Ng'osobola okufuna omusajja akwagala akufaako nga bw'okyetaaga ate nga ne mu by'ensimbi tali bubi. Omusajja ne bw'akulumya gwe kitwale nti oli mu kuyiga. Ogenda kutuuka ekiseera nga tokyagala kumanya naye nga kali akaseera ne akaakulumya kakyabonaabona paka na kati. So obubu ekisibwa mwengo natelogeza hako kachawa. Kagami nti kawago mwenye abonyeza kasira kanukona. Nina uja kusigaro wuna abona paka kufaku. Kivwa ntibucha wakasaji waka kazi. Ngawali uje. Tibuso ula kudamu kufuna chiwali uwa. Chagala okunga ancho gwe mubi asinga mwusi muno. Chagala okunga matuteli yu mtu katunda gwe ya kutondela. Aso okuwa galebi anamadala. Wacho kizo kubela second option mbulambu omuntu ngoso kubela first option mbulambu omuntu. Ebisele bisingo obungi bakazi mwe munenya nnyo fabasajjo kubela nga febe enzi fetu bakwabula. By end of the day gwe buzibu. Nti omusajja jambula mubo nakwana nokiriza ne mugena mu having a sex na ye. Sex is not love but through sex love can be created. Okwegatta sigwe mukwano ne mukwegatta musokera ku macho kuvamo omukwano. Botu kange chisena mukana muganda ngali ku TikTok yange ngo musajjo obase naye ne mutava mukwano kiriza amazima tyo temuvudde mukwano bobo mukubira simu ngatachazi kuwata kiriza amazima
Bobo kide kumacha no genda ye uwe nga kwe kwe kakiriza amazima. Bono gano kukiriza amazima. Lava jakume nyanyo. Lekira ukusanyu sabasajja abenja ulo. So kuhusanyu seko kubanga. Omukwano. Omukwano. As in love. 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 Siya kusanyu sako muntu omu.